Expert betting tipsters olunaku olwaleero bakuleetedde odd 48 emipiira 9 ku mutwalo gumu omwezi. Ezo olaba ziyitawo ye tiketi yaffe olunaku olw'ejjo yabadde ya odd 41 ne tiketi endala kubanga olwajjo nabaleetedde wano wennyini ku YouTube odd 41 ne mbagamba eri out. Egyo emipiira gyejjo osobola okwetegereza deeti eraga 3 omwezi ogw'omunaana ekitegeeza gwaweddeko. Omwezi ogw'omwenda ekitegeeza gwaweddeko gyegyo emipiira egyayise. So osobola ojoininga tugamba okwata omutwalo gumu omwezi. Osasula omutwalo gumu oba ogenda funanga tips buli lunaku tikesi esoba mu emu. Like olunaku olwaleero baze ne odd 48 ne bajja ne odd 9 ne bajja ne odd 5 then balina ne katiketi akala kaliko emipiira 3 gyokka naye bulabe odd 2 ne bajja ne kye bayise super singles ezo ozifuna buli lunaku ziba emipiira nga 7 ku 8 but nga omupiira gumu guli mu collect score draw oba combined odd kyewandise nti tiimu esobola owangula plus over oba goolo oba okugamba nti ekibimba. Eyo etiketi yaffe ey'olunaku olwaleero ayagala ogifuna okolesa namba eyo eri ku screen ku mutwalo gumu omwezi ogikubako oba no whatsapping omutwalo gumu gwokka omwezi osasula omutwalo gumu n'oba connected okumala enaku 30 obudde 48 gyeri mu bujjuvu ya mipiira 9 only 9 games. Ffe twajja kuba naazaako ennaku ya muyindi babayise ba expert betting tipsters Uganda omukutu ogugaba betting tips ezeesika ate ku sente entini ennyo. Yiyo tiketi kozesa namba eyo eri waggulu esembyayo 51 ku mutwalo gumu omwezi just omutwalo gumu omwezi.